Lero ngena kubabulira ku hospital sente. Hospital sente yinsure jetulina kwa cash kasitoba ngovude mu dwaliro, buli kiro kyobadde mu dwaliro. Eno insurance oso gisanga ku Airtel Money, munyize *185#, nogenda ku financial services ku musanvu, noleka nogenda ku mukaga ku insurance, ojja jiraba. Hospital sente ena packages 3, kutandikira ku 10 buli mwezi, mpaka ku 15 buli mwezi. Aba kuwa emitwalo 4 buli kiro kyobadde mu dwaliro, mpaka ku mitwalo 10 buli kiro kyobadde mu dwaliro. Kwekuli ne funeral benefits, kagasto wangu vude mumbera yensi, sente zo wazi wa familia yo. Kati hospital sente, sente zo zifuno tiangu vude mduwa lido. Ukube wifana ni, empapula ziba kuwade mduwa lido, admission, discharge, ne IDO, no sindika ku WhatsApp number, yeri kulutimbe. Oba nogena kumaduka gafaga Airtel, neba kuyambo kusindike empapula ezo. Mbichimu wa batika kasiza, sente zo zifuna mu na kusatu. Mwe wale nyo kwesa hospital sente, timwe wale nyo kwesa Airtel. Airtel, a reason to imagine.